bana Uganda mugende maso nokuwagira ba comedians zibo na mu Uganda mugende maso kuwagira ba artists bonna ne government esobole ne muyambe ko ne Kenza asobole kulaba nga agusa ekintu kya copyright law okisegera abana babayinga basobola kufuna bitone byabwe bwe kinayingira emyaka 10 nga Kenzo kyaliko kyalwani yatumanya ebyo biganye bwe kinayingira emyaka 5 Welland Good watch naye katono nyera nga bwoponye ku Kenzo abantu oyo nkulengerayo Dubayo era nga bwobiraba biri live ebintu tana nakubibuuza mubiri bitya kubanga ebintu ebina ebina ebibeera kugundi ku federation TV nlaba kamera mpitirivu ezabannamawulire babiraga live ate nebifuluma ku social media ne mbiraba era kyekyo kyolaba ku TV kyekyo abbi addukayo ate abbi asigalayo kale ate ogwo ekiri ekifunakyo si kyaffe kiina bannyini kyo mulimu abantu abamu ng'omulaba artist ninga ayitawo bwati babbi amagirasi mayitirivu babakutte n'amagirasi ku federation yeyo ngabaani gamba Kenzo ga list yagirina eyababbi amagirasi ku hoteri yawo nekyo ekyobugagga kyokka ekiriyo kye bayinza okuba okuganya amagirasi n'ebintu bingi bibbibwa mpaka lwebayongerawo kamera ne fooko zonna temukyayi gwe naye kati naba abaana ba artist obubbi babuyigadde anti bagala gundi omuntu abba nti obayagala naye abayagala ki copyright law ekimubbisa ayagala copyright naye akantwale fooko eno gavumenti enzibye ekimala kantwalemu fooko owulidde bakuŋŋaanya mukuŋŋaanya tewaaye fooko ya federation gikole ki olwo lwaki temuteekawo bakuumi ne babategeera ku gate abakuumi ebijja bibuuza Kenzo kuba nze siri chairman wa federation ebijja bibuuza bo naye nga abakuumi bwoba ogenzeeyo gye bali nalabako nga batwalamu liri pazombo yali akasente ka Kenzo bamukola ki nga bamutwala ku social media awo nga abaana bamuli bulala ayinza okuba yamuwola nga byabwe nga yamuwola ssente n'agaana ozimusasula pazo yakkiriza nti yali ayokka ssente naye bagamba nti ssente ebeera mu bumenyi bw'amateeka era ojja banoonya ojja kunoonya liri pazo ne Kenzo bwe balina ansa entuufu nze byenkugambyeko byebyo byemmanyi bakomediyani bonna abaliwo komediyani ki gw'olaba ayinza okutuulira mbigere nakikola nga gwe okikola okuntuulira mbigere atya singa okeera n'ogamba retiring nti alina okuntuulira mbigere kati nkugamba ani kuba ndaba bonna basobola okuntuulira mbigere kuba buli kibazannya nakizannyako ate ebimu nkyabizannya nebipya byendeeta bonna basobola okuntuulira mbigere nkasoba nga abasanyusa nga kyakola kyekyo